segulira emmandwa etuule nga byakulagulako byatuukirira. Bassebo mwebalenga okuntwala enkiki ate ne mutansiibuza ba mulirwano. Abalugera balutuusa nti kiwajja okulaba okyekkanya amaaso g'omunya gekkanya omunyale. Bannange twajja Buganda kulya nnyama agali maddu agassa emmandwa emasajja. Twajja Buganda kulya nnyama gali maddu agassa abasese ennakasero. Bassebo ne bannyabo ndi wano ate ne Muzeeyi Bidico naye nga nze agenda okubaluula naye nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Nabagamba Abaganda tukyayina omukisa gumu bwe guti nti waliwo abakadde be tukyasigazza abamanyi ku bintu naye abakadde bano bane temubayambye kimala. Temubayambye kimala, temubadduukiridde kimala. Embeera yaabwe gye bawangaaliramu mwe muyinza okuba nga gye muli eyo ebasanyusa naye ng'ate abantu abakuumye ebyafaayo bya Buganda beetaaga obudduukirize n'okubeera nga tubajjako bwino. Andi wano ne Muzeeyi Bidico naye nagamba nti gwena n'atudduukirira obuyambi bwonna okudduukirira Muzeeyi Bidico emu ne tujja mutuusaako obuyambi bwonna ngera bwe tuzze tukola eri mmwe mwenna abazze bamudduukirira. Oyita ku nnamba yange yeeno, ennamba yita ku ya MTN eri kassalaba 256 788 461 228. Ngambye ennamba eri kassalaba 256 788 461 228. Oyo nno ye Muzeeyi Bidico ng'amannya g'amatuufu ye Muzeeyi Matiya Muteeba eyeddira embwa, musajja muzirambwa muzzukulu gwa mutasingwa ekiggwa mu busujju gwendi naye mu kuwayamukko naye. Olwaleero Muzeeyi Bidico okusookera ddala nzize waliwo endwadde yalumanga bajjajjaffe naye ne kaakati endwadde eyo ekyakwata abantu, endwadde ey'amambulugga. Abaganda balina enjogera egamba nti munnanga amambulugga gajja kiro naye endwadde eyo okusinziira ku bye wamanyaako bagijjanjabanga batya? Yessebo Muzeeyi Bidico, endwadde eyo yajjanjabwanga mu nzijanjabwa ki? Endwadde eyo abantu empaka zisusse ate bannaffe mwe abali eyo ebweru mugenze ne musiga ensigo embi. Amambulugga bwe gabanga gayingidde mu nnyumba omukulu atwala ekyalo ekyo yajjanga amaka ago n'agasibamu akaayi. Amambulugga bwe gayingiranga mu nnyumba omukulu omutongole w'ekyalo yajjanga n'akwata ekyayi n'akisiba bw'ati. Tewali kugenda wa munno. Ate ekirala abaawaka nga muli omufumbo nga teweegatta na mukyalawo ng'amambulugga gazze waka. Paka ennaku bwe zirimala okuggwako mulitandika naye nga kye baakolanga okugajjanjaba wano baddiranga lumonde ne bamusuza mu nsuwa. Baakolanga batya? Baddiranga lumonde ne bamusuza mu nsuwa. Ebukeera enkya ne bamukuwa n'omulya nga nnyogo gabe nnyogo. Ate mu maka omwo tebayingizangamu nnyama, kabe ya nte, kabe ya mbuzi, kabe ya ki nga tebalya gwe gakutte nga talya nnyama, talya munnyu. Akwatiddwa amambulugga. Talya munnyu, tanywa mata. Naye kati abakadde balina ng'omuddo mungi, emiddo mingi ejjajjanjabanga amambulugga. Naye kaakati ate era olwalabanga nti oli mambulugga nti nga bamusiba ewuzi mu kifuba, nga bamusiba nga waliwo osiba ekinywa ky'enku gagaane kukka. Bwe gakkanga oli teyalamanga. Kati bo bannaffe bw'ogenda okukyogerako nti nze mutwala wa dokita afune empiso. Nze mutwala wa dokita afune empiso. Kale
kati oluusi biremerera lwokubanga enkola eri temukyajagala ey'ennono ennono eyo kyabanga kikulu nnyo nga kitukuuma muddidde ebifo byaffe bye twabadde ebitukuuma mubigabyegabye babisaanyizzaawo abaana abawere omwana wamuzaala mwankole gwe wadde obusika kati gwe oluba okufa n'omwana ayagala kugoba layini ye eyabukojja kwekolera sente nga gyatunda ddala mwe mwazaalibwa mwasiŋŋaana omutya ng'omwana omuwala agabana ebintu bya kitaawe n'abyabitwala ewabba tekyalyo tekyabangawo kati ebyo byonna bwe tugenda okubyogerako nti nedda omwana omuwala ateeka okugabana ku bya kitaawe bw'obanga obigabanye birekere era ab'ekika abaana abalenzi era ab'ekika kati wuuno mutandise n'abaana abawala obatuuza ku ntebe ey'obusika ekyo kivumo nnyo ate no yali Profesa Mulambe yakikola ate nga ne mu lukiiko lwa Buganda yali akiika Profesa Apolonsi Bambi kati awo bannaffe naddala bannaffe abo abali eyo ebweru ebintu ebyo mwandibadde temubireeta eno mubireke ewaabwe kubanga mwe mwasiima mubeere eyo n'ebintu byammwe naye muleke ate kubbira miti gino mito kubanga tijja gisinga ffe empaka kituufu